enteekateeka ye mukulu oyo gwe bayita Dani Mugula olunaku olwajjo bannaffe ekibiina ekitwala abayimbi mu ggwanga Federation bagiyita Uganda National Musicians Federation ekulemberwa Eddie Kenzo basobodde okuba ate nga bajaguza n'okusiima emirimu omukulu Ssaalongo Dani Mugula gy'asobodde okuba ate nga akoze. Omukulu ono endongo yagitandika webback emyaka gisobodde okuba ate nga gyayitawo era nga y'omu ku basajja basobola okuba ate nga endongo bagikubira ddala. Yayimbirako mu kibiina kye bayita picking guitarist abakijjukira ne kadongokamu kalicho company era y'omu ku abatandika Ntebe Guitar Singers yaleeta amani basudde bingi nnyo. Omukulu ono yasobodde okuba ate nga twasobodde okuba twamufunyeko olunaku lwajjo one on one n'atubulya ku nteekateeka z'ayinawo ng'ajaguza emyaka 7 kati nno aba Federation Eddie Kenzo yasobodde okuba ate nga abakwasirizaako era enteekateeka gye nawulidde mu kadongokamu bagenda kutalaaga ebitundu eby'enjawulo. Ekibiina kino nga kiyambibwako Eddie Kenzo kye bayita Kamau ekigulya Fred Sebata bagenda kutalaaga eggwanga nga banoonya abaana abato abayinza okusobola okuyimba mu nteekateeka eyo egenda kuba ate nga egenda mu maaso. Kati olunaku olwajjo aba Federation bajaguza omukulu abayimbi bangi nnyo ababaddewo era enteekateeka eno abasobodde okuba tebabaddewo. Eddie Kenzo yabaddewo, Suna Ben n'abayimbi abalala bangi nnyo babaddewo. Suna Ben yasoose n'abayisaamu wano eggaali n'akayimba akola ati sawa yabadde ya kadongokamu bayimbi bayimbye. Eddie Kenzo yakuba oluyimba lw'abasudde ekyebbeeyi. Haya basi okuva lema we yagenda Eddie Kenzo n'agamba nti ayinangaana wano nno nga batandise okwanjula omukulu Dani Mugula nga bwe nkutegeezezaako. Dani Mugula yasobola okuba ate nga atandikira ddala okuyiiya ku myaka 15 yasobola okuba ate nga ayiiya oluyimba lwe bayita enkomerero. Wano nno yamala n'asobola okuba ate yalufulumiza ku bayita ejjinja abajjukira mu 1968 tebyali byangu. Omukulu ono emboozi ye Eddie Kenzo president w'abayimbi president wa Federation naye yakolobezaamu ku nnyimba za Dani Mugula Ssaalongo. Mfumba no mutwe nga kyabinonya bade kyasirise nga mfumba no mutwe nga kyabinonya zaitu kusima nnyo tusanyuse nnyo okujja ku lunaku lwo zaitu kwagala nnyo buli gwolaba wano
tetumanyi kye tuyinza kuwa okujjako okucelebratinga ng'okyali mulamu nga kamera zino we ziri n'abantu bano bonna ne tukulaga nti tusiima nnyo. Leero olunaku lwo stage eno yo muzeeyi tukwagala nnyo, ebigambo byange bitono simanyi nnyo okwogera nnyo but we appreciate you. Naye nze ne mikwano gyange bano tugenda kwewaayo tukubire engalo okumala eddakiika emu simu emirimu gyo 1 minute. Kitegedde enteekateeka basobodde okuba ate ng'etambula. Wano Dani Mugula ng'atubuulira olugendo lwe mu kadongokamu byatandika bitya, agamba bw'ati. Awamu Dani Mugula y'omu ku baatandika kadongokamu wano mu Uganda. Y'omu ku abo sigamba nti yatandika, wabula y'omu ku baki baatandika. Omukulu eri wamala, omukulu wali gw'abadde ayimbira akayimba, omukulu omugenzi Christopher Sebadduka, naffe ne tujja nga tuyungawo. Kale nno bannange tubeebaza okulaba nti mutuwaniridde oba mumpaniridde okuyimirira wano nga mukyagira ki, kubanga nze mpulya endongo oba nyimbye ennyimba okususa emyaka 5 ogenda waggulu. Natandika okuyimba mu 1965 netandika okufulumya ennyimba mu 1968. Kale mpulira nti kyamukisa oba Katonda yaliwako tuzzi, kubanga omuntu emyaka egyo gyonna naba ng'ojja ku stage wano nga bakyakuma naakola gyange balabakaliwo batubuuzabuuza nankanize balabakaliwo omuwangu aliwo nabantuzi aliwo Aya basi nga bajjukira emyaka 77 gya Dani Mugula. Dani Mugula wano yatusobodde okuba ate nga atubula emyaka 77 gy'adde ajaguza. Bingi nnyo byayogedde. Emboozi omuko omu yagambye bw'ati. Tebaagala kwogera myaka kubanga olinga akema Katonda nti ono namwerabira. Anti kati nange kyenvudde njagala nabo babeere nga tebakyakikola. Owulidde nze bannange emyaka mpeza 77 gyentambuliramu. 77 bingi nnyo, naye ng'okusinga kwonna neebaza obulamu bwampadde okutuuka ku myaka egikulu era nkyebaza buli kiseera. Ye Dani Mugula Ssaalongo agamba nti ssanyu lingi nnyo okuba ate ng'ajaguza kye bamukoledde aba Federation abadde takituukanga nako. Kinsanyusizza kubanga baga nti bw'otojjukira gy'ova ne gy'ogenda oba togiraki tolabayo, naye kati bwe batujjukira bwe bati okulaba nti batukomyawo mu bantu bategeere nti naffe twaliwo, kiba kirungi nnyo era mpulira mulinga kinsanyusizza. Kale nno ng'essanyu lye nnina okunaku olwaleero tekibangawo, era kyovudde olaba nga nkyewuunya ate nga nkisanyukidde. Senga enkola ebeera bweti kyendowooza nti abantu abakoze ebintu ebirungi tebajja kwerabirwa, kubanga akati bandibadde balowooza kubaliwo, naye bwabanga kikoleddwa bwe kiti kirungi nnyo. Kitegedde omukulu Ssaalongo Dani Mugula yeebazizza Eddie Kenzo, amugambye nti ebigambo by'abagambye abikuumireko awo wanaaba bitambuza bw'atyo Federation ejja kuba ku mulamu. Eddie Kenzo mwebaza bw'aba anyweredde ku kyaliko kirungi nnyo, era bw'abanga tunaatambula bwe tutyo nga bw'atugamba oba bw'atusuubiza tulina essuubi nti naffe bwe mugamba nti temukyalina maanyi tuyinza okuvaayo ate ne mutulaba nga ate tuli balala ku ekyo kye mubadde mulowooza. Kitegedde wabula yeekokkola gavumenti nga nti ebizibu bingi nnyo abemba akadongokamu tebayambiddwa, lwe lw'ensonga nti beekolamu ekibiina ne bajja mu Federation. Agamba nti ebizibu bingi oba oli awo abayimba akadongokamu tebajjukiddwa. Bingi nnyo okutwalira wamu kubanze ku bbanga eryo lyonna, ate kigambo kuyimba bannange si kyekyomulembe guno, kubanga ate nze bwe njogera gye nvudde okutuuka ku lunaku lwaleero oyinza n'okugamba nti mwakikola mutya, naye nga bingi, naye ng'ekigambo ky'obutatumanya kuganze ekyasinga okunnuma ennyo ze gavumenti obutatumanya, ne tuba nga twerwanako bwerwanyi buli kiseera, twerwanako bwerwanyi so nga tetukola kinene nnyo mu kuzimba eggwanga ne gavumenti okuyingiza, kubanga ebintu byetukola oba ebivulu byetukola oba nnyimba era ebyetujjamu omusolo. Kale naawe kyeŋŋamba nti bingi naye nga bye bimu ku ebyo tetuyambye, naye kati bwebanga kitandise okulabika nti ebintu byetukola bya mugaso. Kitegedde ye Dani Mugula agamba wabulako mu ndongo tagyevuma kubanga bingi nnyo ye byatuuseko wadde ng'ebizibu bibaddewo, endongo tagyevuma. Nkifunye enganzi kubanga
okusooka kwa byonna nfunye okumanyika okutatera kufunika mu nsi yonna kaŋŋambe bwe nti nfunye okumanyika bino ebirala ebyokufuna siganye ebya bulijjo bifunibwa naye omuntu okusongamu olumu katugambe omukulu n'agamba nti gundi jangu wano bannange si kitono naye ng'ate nze byonna mbituuseeko odde abafuzi ababadde wano okuggyako oboti naye bonna ababadde wano siina gwe saayimbirako. Kitegedde Muzeeyi Ssaalongo Dan Mugula ayogedde ku luyimba luno Kabaka balaba taliiwo agamba oluyimba olwo lwali lwanjawulo nnyo. Kugamba oluyimba lweyogerera kubanga ebirimu byonna olulimi lw'ennyimba aluwulira ekiseera kyalwo kyali kya